yogera. Musumba nze saalaba bo myaka, nze siraba myaka za Saamu wange, nze ndaba muntu. Haleluya. Nze buli kimu kyonna oyina mutima. Musuma nkubuulire nze okuleka Saamu waakiri ndeka essimu, tulaba mbu twagala nnyo essimu, owange tanvaako. Okitegeera ategeera ekintu kye. Era Musumba tugeera ku makya n'omuntu wange ono ne twetegera watugamba nze Musumba buli kyosomesa nkikwata. Neebaza Katonda nti nyinako gye nsumba nakabasumbira emyaka 13 nga nsumba bakyala. Ate ntudde nnyo mu katebe k'Omusumba naye mutune ne ntuulayo ku njiri ya Musumba Saala. Wamma Musumba n'enzija tibimbeeredde buzibu Musumba kuba n'omwami we nga sitwenkana. Bimbeeredde byangu kubanga nze nzanya paati y'Abagalatiya 5:2 nze n'empitawo. Ewakwatirwa ekisa ne mukwatirwa ekisa, ewali okusaasira Musumba n'ensaasira. Kubanga era ffenna situbinza kubanga enfuna ye Musumba. Naye ne mbawo ng'omwami wange musanyufu bwe byonna obwedde oyogera omusajja akumuwa omuwa Katonda nze mba nategese dda buli kimu kyonna obwedde enjiri gy'okuwona Musumba nga nze owange akola ati kuba byonna abimanyi. Bakubira engalo mu linnya lya Mukama. Nze natandika okunywa omwenge nga nina emyaka 8 naye nga simanyi gye kyava. Ngani akukuwa? Twabbanga gwa taata. Nakomangawo nago nga tugubba nga tamanyi tusobola okugunywa nga akuba maama emiggo okuba se yali atuzaala. Maama n'agamba nze sinywangako ku mwenge bukyangambawo. N'agamba badde nkomawo ntamidde, nkomawo ntegeera, nkomawo n'omwenge gwange ne ngulekawo omukazi gw'ogunywa naye nga ffe tuzukka ne tugubba ekiro ne muto wange. Kati kwolwo taata n'agamba ngenda kukwata omubbi, ffe tetwamanya lukwerwe. Kwolwo yakomawo ng'obudde bukyali ssaawa 2 nga tetunneebaka. N'atereka eccupa ye nga asazizzaako alambye, ffe tetwamanya nti alambyewo. Bwe yeebaka ne tuzukka nga bulijjo ne tugubba ne tugunywa ne tulekamu eno wansi. Kati yagenda okukeera ku makya ng'alaba twabuusizza we yasazizza layini. N'atambula n'agenda kwolwo teyanyega. Kati olweggulo yakomawo mangu n'eccupa nga mpya tasumuluddeeko. Yasanga tetunnalya. Bwe twamala okulya n'agamba baana bange muleete ku giraasi awo mbawe ku byenywako. Mulowooza anywa butwa nga tuleeta egiraasi ng'ayawuzaamu nga mpaako nga nawe muto wange atudde wali ne maama atudde wali nga tunywa nga tumalawo. Bwe twamalawo n'atutunulira n'agamba kati nkutta ababbi. Bulijjo mmwe mubba omwenge gwange muleete omuggo. Kati ne tunona kibooko ne tumwegayirira nnyo ne tumugamba taata tusonyiwe amazima bulijjo ffe tugubba. Maama n'anyiiga nnyo obunaku onvuma ogamba nziba omwenge gw'olaba abaana be bali ababbi. Kati ekyavaamu taata n'agamba sigenda bakuba kuba nange maama wange yagumpa. N'atandika nga buli lwakomawo ng'atuzuukusa ng'agamba mukwate munywere ku cupa ogw'okucupa guwooma nnyo, nywako nga wowa ne muganda wo. Ne tukula nga tunywa omwenge naye nga tetumanyi nti waliwo gye kiva. Ne ntuuka ekiseera ne ndokoka naye ng'omwenge ngunywa. Bwe mbeera mu kusiiba sikombako era siguyaayaanira n'ekisibo bwe kiggwa nga ngubba. Ne ntandika ng'ogukwekanga mu kaveera manyi kyenkola kibi naye nga waliwo ekyamaanyi ekinsikiriza okikola. Nga nteeka mu kaveera ne nsibako nnywa tebandaba. Naye lumu ne mpulira ng'omuntu aŋŋamba otya abantu okusinga nze, kyolowooza nze siriiwo sikulaba kyokola. Nnywa nga bw'olaba paka lw'olizuula kiki ekikukunywesa. Ne ŋŋamba sigenda kuddamu tya abantu. Ne ttandika ng'okunywa nga nnywa kyere nga seekweka. Kati lumu ne mpulira nga nkikooye bulenzi gyano bakyogerako ne mpulira obulumi ku mutima. Ng'abalokole bano bakulaba ng'onywa. Nga mpulira bubi. Ne ŋŋamba ku luno banne Mukama mpa ekisa. Kati lumu dadi n'agamba bw'oba oli wano ng'olina ekizibu ekikulemeddeko okisabidde okisiibidde kigaanye. Nga bansabidde n'abasumba bansabidde kigaanye nange nsabye nsiibye kigaanye. Dadi n'agamba bw'oba olina ekizibu ekikulemeddeko nga tonnaba kumanya nsibuko yaakyo tosobola kivaako. Saba Mukama akuyamba akubikkulira ekintu ekyo kyavaawa. Ekintu ekyo ne nkikwata. Bwe naddayo ewaka ne nkabirira Mukama. Ne mugamba Mukama mbikkulira kino ekintu kyavaawa ntandika okunywa omwenge mpulira nkikooye. Nga Mukama tayogera. Ne mugamba kati tukole endagaano. Ne nteeka omukeeka mu kisenge kyange ne ngamba Mukama kati nkola endagaano naawe. Eccupa z'omwenge ne ntegeka 3
nali sinywangako nakuwalagi naye nentegeka ecupa namba ne mugamba nkola ddiiru naawe singa mmala okusiba ennaku 10 nenzivaamu nga tombulidde kino kyavaawa ekinnemeddeko ngenda sigala nga nnyo omwenge gwange nga ngenda nga nsaba nga mpa ekimu eky'ekkumi bwe banalanga ekisibo nga sinywa bwe nsirukanga nnywa sigenda guvaako nenteeka wali ecupa zange 10 ne mugamba ntandise okusiiba ngenda siba ennaku 10 nga nsula wansi ku ttaka nga ne ku kyaki sigenda yadde kyaki yadde lunaku lwonna paka ng'ennaku zange 10 ziweddeko ng'onzizeemu ne mugamba ntandise nenjalawo omukeeka nentandika okwebaka wansi nga bwe nsiiba nga bwe nsaba bwe njira ne mujjukiza tuli ku ddiiru nno bwe nsiiba bwe nsaba Mukama yali mwesigwa zaali ziri nakasibayo ennaku 5 nenfuna ekirooto nali neebase nga ndaba ndi mukaddeeka nenzijukira nti ebweru saggaddewo kati mba nzigulawo oluggi ngenda okulaba nga ndaba enkoko empanga eri awo mu ddiiro neŋŋamba eno enkoko evuddewa nenzira emabega kati bwe nadda emabega mu kisenge wakati mu katanda k'abaana nendabawo omusajja yambadde sapule ne vesti nga njeru ng'ate mu nnyumba yange temubeeramu musajja tubeeramu babiri n'omukozi wange neŋŋamba nemubuuza ssebo ate omusajja oyo nga mumanyi ne mugaba paatu gwotuleetedde enkoko eno naŋŋamba nze nsanze mwebase ne saagala batawaanya siina kyendeese ne mugaba mujje mulabe enkoko ne bajja ne balaba enkoko kati bwe balaba enkoko neefuukamu kapa ng'erimu ebyeru n'ebya bbulaaka tuba tukyewunya kapa ya bbulaaka nejjeefuukamu omwana kibebi nga kito kyeru kiri myaka ng'esatu kikulira ku sipiidi ate ng'emabegako we nafirwa ng'abaana nalotanga omwana oyo nga mulaba ntambula naye mbeera musitudde ambuzeeko nga bwe ngezaako okugamba maama ŋŋamba birowoozo by'abaana bo nagamba ofuneyo omusajja ozaaleyo omwana omulala osobole okwerabira bali abaakufaako kati nange nendowooza kyekyo kati ekyana kiba kijja gye tuli nenkikuba ne kinkongoola kati bwe kyankongoola kyekiva kiŋŋamba mpa omwenge nenkigamba nkuwa omwenge nekiŋŋamba ye mukama wange ampise lwaki aŋŋambye nzije nkubuuze lwaki tokyatuwa mwenge nenkigamba mukama wo wani nekiŋŋa sigenda mukugamba nenkwata omuggo nenkikuba nekinkongoola nenkikuba nekinkongoola neŋŋamba omuwala leeta amafuta tukyokye kati bwe kyawulira nga baleeta amafuta nekiŋŋamba tonzita leka nkubulire mukama wange antumye konze otyo muŋŋambe nekiŋŋamba jangu kutwale sijja mukugamba ola jangu kutwale mukulage kuba bwe naakugamba jagamba nkoze olugambo nenkigamba tugende awo nendaba nga nfuluma n'ekyana ekyo mu nnyumba ekiro ekyo nga tugenda bwe twagenda twasibira waka gye banzaala mu kyalo bwe twatuuka mu lujja nekiddamu nekifuuka kapa nekidduka waggulu ku muti we twali tuwumuza keesi nga tuziika nekitandika okulya ennyama nga baseredde ennyama waggulu ku muti nenkwata amayinja nentandika okikuba nnindaano mukama waakyo nenkikuba amayinja kuba nali mu kusiiba nenkikuba amayinja nekika wansi nekiŋŋamba onkubidde ki kano ne mukama wange ne mugamba era gwe njagala gwe yandeese wano genda omunone kati nekitambula nga kiyita emabega w'ennyumba yaffe wekiti emmanju nekigenda ku ttooyi nze nensigala ano nga nninda mukama waakyo mba ndi awo nga mwannyinaze ajja yafubutukira sayidi eno nga mugamba baaba ennyama eri gye mwatadde ku muti obwedda kapa egirya bwenjikuba bweddayo kyeyava mboggolera nnyo nga mukambwe nnyo nga mukaawu naŋŋamba kyokuba okimanyi si kyekikutuusiza wano ntuma abantu bange obatawaanya ne mugamba sooka oleke gwe mukama wa bino ebintu bulijjo gwe nywesa omwenge musajja gwe bulijjo gwe nywesa omwenge naŋŋamba era mbadde mutumi ajja ŋŋambe kwezi nnaku tokyanywa omwenge nawulidde mbaoli ku pulaani yaguvaako mbatuma ne bajja ne bambulira pulaani z'obeerako naye kuno wamaliridde nendaba ng'omaliridde nenkigamba kijje kikubuuze nenkigamba kati mubukawawo musungu ennyo nempulira eddoboozi nga liŋŋamba tunula waggulu kati we natunula bwe nti waggulu nendaba ecupa ya bbiya gye nalinywera ddala yennyini eya bbeero yava mu ggulu ng'eri sirudi nejja nenteekayo omukono guno ogwa ddyo ecupa nengwa mu ngalo nempuuba ecupa nemugamba kwata omwenge gwo nemukuba ecupa nenva mu kirooto kati bwe nava mu kirooto oyo muganda yali mulamu oba yafa wali mulamu nakati wali bwe nava mu kirooto nenfukamira nenebaza mukama neŋŋamba empangudde naye ennaku zange nino zimalako kakase era omwenge ne gusigalawo awo nensiba ennaku zange ne ziggwako ng'era sirinya ku kyaki yonna nagenda ozimalako nga mpangudde
ne wayitawo ennaku ne ŋŋenda mu kyalo nga tufiiriddwayo mukamwannyinaze n'aŋŋamba senga nga tokyanywa mwenge kuba bwe nabanga ŋŋenda mu kyalo nga gwe gusooka mu nsawo ne mulaga bayibuli ne mugamba ekyawandiikibwa nakisoma muno mu bayibuli nalokoka ne ntegeera amazima ne nsumulula mali watugamba bulimanya amazima gali bafuula ab'eddembe nakabirira mukama nandaga amazima nandaga ensibuko yakyo ne nkizaayo gye kyava kati nagenda nagamba bawe naye najja namubuuza nangamba gwe genda omwebuulize baba yennyini najja nambuuza nangamba senga w'abaana wakola otya okuva ku mwenge ne mugamba munaye bayibuli yagamba bulimanya amazima gali bafuula ab'eddembe nakabirira katonda nandaga ensibuko y'okunywa omwenge n'omuntu yali anywesa omwenge ne muddiza omwenge gwe mu kirooto bwe namugamba ne yeesooza n'atambula n'agenda nangamba kati wagwira ddala eddalu ne mugamba bwentyo bwe nasumululwa namanya amazima ne nkuwangula n'agenda oyo mwannyinaze twakula tanywa mwenge nga tagukombako nga neoba onywedde n'akuwulira nga omutwe gwagala kutabuka nga atabuka omutwe naye olunaku lwe namuddiza eccupa mu kirooto n'atandika omwenge ku myaka 53 n'atandika omwenge anywa n'agwa ku kkubo n'akwata abakazi nga talina abakazi bangi kati we bakiŋŋamba kati ndi ku lutalo lwakulwana kusumulula ye kama abawoomi amina. Mwabamu temuta masimu gye mutateera masimu ne sisito n'agambye ye okutassa at least ate essimu mujja kugenda mukkiriza mpola mpola naye nga kansubire obubaka mubuulidde bulungi obwa sisito oyo mwabawooza mwagala ba agement simanyi mwagala basajja nga babasingako obukulu mukitegedde nti nate gyeri couples abo nga bo baagala bakyala bakulumu because abakyala bakulu balina bingi bye batusingako ffe abaana abato abakyali abato n'entegeera ebeera ya njawulo nze nga bwe ntegeera oyo omukyala omukulu nate si bw'ategeera so entegeera ebeerera ddala ya njawulo nnyo nnyini ddala nono omukyala omulala abanywa omwenge gwa kitaabwe nabo ndowooza obujulizi mubuulidde wonna obuli self explanatory bweyogerera sigenda kubanga mbwogerako nnyo ekituuse ndowooza abazadde mulabye byokka bye musobola okukola ne mweyononera abaana mwekka era ne gye kyakomekereza mwalabayo mwalabirayo ddala katonda n'abampeera omukisa abankuumire era abanjagalire mweraba.